abali mu entertainment industry eno nga bajja nga tebalina kye batwetaagamu. Kitegeera. Walojja eno najja n'atuwaawaawo ku ssente lwakubanga akimanyi nti ffeno twasama nnyo wetukwasa mu ofuuka popula. Oba ntegeera bulungi. Lwakuba lwe yatuwa ssente awo kale era n'asigala nga bwe yali. Nemuziria. Nga zotwaziria. Naye jeno Katumba amala ate I appreciate nga jeno ya music na dala band. Omanyi nti yali patron wa Eagles Production nga tena yawukana. Wow. We baawukana Golden nejja, New Eagles nejja, n'afukira patron wa Golden. Okay. Oba ntegeera. Launches nyingi nnyo zaabadde nga agenda. Namulaba koko ku launch ya Kenzo. Ajja mu launches enjawulo ate abantu n'abawa ssente. Si lwakuba nti nno maybe alina kyapushing nga ekiki. Ate era ng'otonde mawulire tolimuwulira nti bamwogeddeko mbu yabaddeyoko ku kivu. Naye nga just abeereyo ku supportinga. Grievances nnyingi zibadde wakati w'abayimbi najja n'amediatinga n'akola kino n'akola kino. So contribution ya Jeno Katumba tusobola kugibuusa maaso mu entertainment industry. Ye muntu abadde era akyaliwo so ndowooza kya mugaso nnyo okusooka okumukulisa oba ntegeera bulungi okumukulisa okubeera nga yawonye assassination eyo ali tusaba ndowooza gundi ezibaddemu ezo zimpruvingibwemu zenna gundi yange gye mbuuza bw'osalawo nti toyagala motoka eno egobeera abasirikale nze nza tolina tambu ya motoka kikazi kino funa buno bupikapu buno bwapita atya obwo obutuula nga olina driver maaso oli mabega then n'akantu ke mabega obwo nga ze highlight aha ezo kitegeeza kinti omuntu aba tannaluuta nakulumba kukuba motoka eno alina sooka kukuba ali mabega bw'ayagala okukuba ali mabega kitegeeza immediate bodyguard wo agenda ku taking action oba ntegeera bulungi so nze ndowooza bonna naddala government weeraba ng'omuntu yeetaaga escort yeetaaga ba bodyguard toba motoka eno yakweggalira munda kubanza nkigerageranya n'okumpa sikali ne tweggalira naye munju ne muwa n'ekisenge oba ntegeera bulungi fena tubeera omu nga tewali agenda kuyamba munne so omuntu walanga tasobola kufuna lead car kitegeeza nti yandibadde ayinanga buno bahilikes nga mwatambulira nga omusirikale omu ali mabega kitegeeza nti anaayagala okukuba alina sooka kugyawo omusirikale by the time wagirawo omusirikale bodyguard wo aba taking action naye ekiro ekyonaku lweggulo Bobi Wine ngaomukati wano yadendo zaali mu BTVD nga azana artist ate ngaera side eri ya politician yabaddeyo ekiro okusobola okuba nga bakungubagirawo omwana ono yafudde omwana wa Jeno Katumba yafudde ndoze sooka ompe ku Bobi Wine tulabe Kyagulanyi Ssentamu yogola babuuza ku Brigade ya Flavia Byekwaso honorable amolego okulumbibwa kwa Jeno Edward Katumba Wamala gwagafunye otya mulingo omuntu well mawulire ga kikangabwa mawulire ga ntiisa nnyo kyanaku nnyo nti muganda waffe Jeno Katumba Wamala yafunye obulumbaganyi okusooka twebaza Katonda nti obulamu bwe yasobodde okusoma tuka nabo kyanaku nti mwanyinaffe muwala we n'omugoba w'emotoka balusuddemu akaba naye obulumbaganyi buno ffe bwongera okutulaga obuzibu obuli mu ggwanga era bwongera okututangaza amaaso nti ensi bwe bekulembebwa bubi ensi bwe beeramu omuvuyo ensi bwe beeramu obuta enfuga etali ya mateeka tekiba kya bulabe eri bantu ba bulijjo bokka wabula n'abo ab'amaanyi nabo baba mu bulabe kwega nga tewali ali seefu tewali ali bulungi paka nga buli munnayuganda ali seefu obulumbaganyi buno obanga bukoleddwa ku muntu ali ku levo ku lanka ya Jeno Edward Katumba Wamala n'ebitiibwa bye n'obukuumi bw'abalina omuntu wa bulijjo ono atalina bakuumi oyinza musigira kifaananyi kiri ku byokwerinda byenga omuntu okusiza ku ggwanga bwe litambula well omuntu wa bulijjo newankubadde osabye musigira ekifaananyi naye ekifaananyi kyo bakiraba mu kiwamba bantu bakiraba mu ttemu erigenda maaso bulijjo lwakuba bituuka ku bantu ba bulijjo naye era n'obulumbaganyi obugenda maaso obw'ebitiibwa mu ggwanga tebwakatandika ozoolaba obulumbaganyi obwatuuka Kaweesa obwatuuka ku Kirumira obwatuuka ku Abiriga obwatuuka ku Johan Kagezi basheeka abasiraamu n'abalala bangi nnyo ekyennaku nti tewabadde ripooti ekyo nno kikulaga nti ebitongole byaffe ebikuumaddembe oba ebirina okuba nga bikuumaddembe tebifudde ku security tebifudde ku byakwerinda by'abantu wabula ate bebifudde mu kunyigiriza abantu na kusirisa amaloboozi ag'emulugunya kw'ebyo ebitagenda bulungi mu maaso mu ggwanga ekyo kyengero tulaga ngera bwe nkugambye nti fenafena tetuli seefu tuyanziza nnyo
okulekanga oinake wandi agadde okwongera ko katini nyo second zingazizo ah kenandi agadde just okutangaza bana Uganda ndiembere eno okuterera nga ebitongole bikoze emirimu jabyo ekitongole kikuma dembe ne kibanga kikuma dembe ne kibanga tikizanya byavuze nga tikitulugunya abantu ne bana Uganda benna okumanya amazima n'okumanya embeera eri mu ggwanga ndi waliwo abo abalowooza nti bali safe ate waliwo abo abatabeera safe naye nga kyandibadde kirungi fena fena ne tubeera safe nga bannansi. Tuanziza nyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, President wa National Unity Platform, yomu kubazeo kubela. De imbada nisoma wano, eno John observation jenako zona koregulo, kumwana ono ye Nantongo. Brenda Nantongo Wamala. Brenda Nantongo Wamala. Brenda yawele kila kujeno nga agendo kulaira. Gira yawade bagamba favorite daughter, okusinzira kubogeza abenja wulo abadde mwana abantu abo mu family babeeramu and kiteekinga okubeera nga teweetiirira abaana abo mu family batera okubeeramu nga bajja bagamba babagundi azze oba gundi azze isoko ino bango oyogera nnyo ate ng'oli mukozi oba tegeera bulungi nga bw'obeera ewaka presence yebeera felt kakati na happening okubeera nga abadde favorite daughter wa jeno nga ino ze mwana mwangu ira nabalonizo sanga bakulu baine bila balimo bibakola chi so yabadde ali awo yamwelekera nga agenda okulayira abadde yachali omwana gwenzo gamba nti abadde achali waka because abadde achasoma nebifanagana kubo ebityo nawo mtu ngamba nti jeno yabadde awulira yinza kuba ne pain yebiwundu yabadde tajiwulira yes sawo sawo ezo osanyalala no freezing kalinga ba obulamu buno obulamu bwawukana n'obulamu bulala kati nga asinga obulamu yalinga firimu naka firimu mwana ke yampeereza without remorse nga firimu eno nga bwe nagira kati singa ensi ebadde nga bulamu bwa firimu jeno oli jeno yali baagala kutta oli jeno ne basanga mukyala we mu buliri ng'alina lubuto ne bamunyiga jeno n'akyankalana nga kati singa obulamu badde bwa firimu awo nga filimu terinsi olumba bulumbi erao chetu katulabe kiba bwe kibanga kyetaaga mu filimu yeza nyiwe also killed was his wife. They better hope he doesn't survive. Why's that? He is more dangerous and effective than any man we have in the field. These were foreign attacks.